babere nga bakwata ekkubo bagende basi yakiyita nafa akabinja kave mu bantu abaki abangi kagende kanoonye erimu bafune obukeebufu mu ntimu kubanga maijuredeullahu bihi khaiba yufaqihu fiddini mungu kwaba yalalise ebirungi amuwa obukeebufu mu ntimu amuwa obulungi mu ntimu ye naagimanya kati omuntu bw'amala okufuna erimu afuna aini eno aini eno issa ekitiibwa ekyokubiri afunye erimu afuna kibaita lutufu okukwatampula buli lw'otandika okuyiga buli lw'omanya buli lw'onoonya okumanya ebigambo bino byosoma birina kukubokakkane birina kukubokakkane omanye nti bino byensomye bigambo bya Allah subhanahu wataala tebikubibwako ki tebikubibwako kifuba mwabali wano abanoonya erimu omuntu okufuna mu erimu gyasomye alina okufuna lutufu okukwata mpola obusukudde engeri gy'okukwatamu abantu engeri gyoyogeramu n'abantu ebintu okubitegeera okubyetegereza obulungi lutufu okukwata mpola ekyokubiri n'atugamba waliwo kyetuyita mimu eno esitandinga fomulu bufuzi yenna yenna asome erimu bwamala okugitegeera tuba tumuwana atukulembera kuba ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti abasinzeeko okubanga ategeera ku Qur'an abasinze okubanga ategeera ku hadithi w'ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasinzeeko ku myaka kubanga emyaka gino giba gitegedde ebintu bingi mumubanga mulembe kakati wano osigana abantu nga buli omu atera okulwana nnyo okulwana nnyo okulwanira ekifo omulwali abeere nga amugjawo naye ole akukifo kino waali allah yeyakuleeta kyabagamba tikulilaabumamankalungi bagambe kwe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tikulilaahu mamalika lmulki oyo allah subhanahu wataala malika lmulki omufuzi wabati wabafuzi tukuti lmulka mantasha ab'obufuzi bwabakozeeki watatiu lmulka mimantasha n'akujja kubwawabakozeeki watuizu mantasha naabwe ekitiibwa gwabayagadde ate nakkakkanya wafiduma nakkakkanya gwabakozeeki nagamba biyadika lkhairi innaka ala kulli shaiin aye yekomekezwa nti innaka ala kulli shaiin kubanga buli kintu kyonna allah subhanahu wataala yazinamuyinsa kutosobola kukaka kati mugambo wekyokulabira olunaku olwalero ddala mukakasaga nabadde ku puroguramu yawa zire nimuyizingamubajamaani nimuyizijamaani nazikolaki naye allah subhanahu wataala kino yakitegeka nti nina kyenina okuba kwayo ate nga tumanyi nti tukiba wadereza okwegamba aguma kuwayisiriza omuntu nafuna takuka katulabe ebigambo bino okumanya kuno tufunamu mugaso ki okumanya tukufunamu mugaso ki kyenjagala tumanye imamu burhanu zanuki yayogera ebigambo bino njagala buli musiraamu ali wano olwaleero afunye ebigambo bino byegenda okusomesa bitwale nga bintu bikulu
Ekitunoonye so okumanya, buli muntu lwanoonya okumanya, atuuka ku level y'abantu gye babadde bamutwaliramu n'alinnya ku ddaala. Ekyo Allah ye yakiteekamu. Tetulaba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba, "Lana tu'allama Adama al-asmaa'a kullaha." Musuratu Bakara. Allah subhanahu wa ta'ala, "Tu'allama Adama al-asmaa'a kullaha." ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allah subhanahu wa ta'ala wa'allama Adama al-asma'a kulla Allah yalikiriza Adam buli linnya lya buli kitonde kyonna nga akimanyi buyamala okuyigiriza buli kitonde kyonna kikolaki oluvannyuma mutwala eri bamalayika Bamalayika bagatabaye kale mumbuulireku ku bintu ebiriwo mu nsi mubimbuulireku. Byomuda ne bamugamba. La ilma lana illa ma allamtana. Ayi Allah, ffe tetulina kye tumanyi okuggyako ky'otukoze eki. Ky'otukoze eki. Chotuyigiriza kubanga innaka antal alim yegwemuki yegwemuki kacyakali ndabamugamba la ilma lana illa ma allamtana kubanga Allah ayigiriza Allah akolaki mpozi ani ayigiriza omwana omuto okuyongerwe Ya mamulutu. Asiya mwana. Kosi walwa nata kabla yo kembe. Na wulu kama wowa ya kapana. Kuwanga Allah ya kona. Ili kuya Yesu ngiri sana. Wakaba kata ancho kuja wewe bukakwa atakwa demisani. Ana kayiza ngozi nti waliwo ekiteekebwa ku nyumba. Ani? Ye Allah. Ffene nnyo olwaleero. Gwe bwolwoleete nniyaloga nti njagala kuyiga ddiini ya Allah. Nga ye Allah muyigirize. Nga akutemerebwa. Kati mmwe Allah yabalonze bubeerebwa. Bwatalonze tebakolaki. Tebakolaki? La ilma lana. Omuntu bw'agamba nti ngenze kuyiga. Naye ng'ayize kulwani? Kulwani? Kulwa Allah. Ti nga Allah amuyigiriza. Takoma kumuyigiriza ng'ateekamu ne baraka. Omusajja ayiga alihamdu emu. Naaliira okwo sente, naafunira okwo ebitiibwa, naakola buli kimu. Mumulowooza nti ani agikaka? Mumulowooza abamaanyi abasinga obulungi, abamaanyi abasinga be basinga okukulembera ebyo gye tubeera. Abo agamba, bamalayika agamba, la ilma lana illa ma allamtana. Tetufina kye tumanyi okuggyako ky'otukola kiki kubanga gwe mumanyi